Nyongera okubalamusaako mwenna era munzikirize ngambe nti buli kinoomu kyotuusako engalo weebali kubeera ng'ofaayo n'okola. Nenyongera okwebaza buli kinoomu awaddeyo obudde, awaddeyo amaanyi go n'ebirowoozo byo na buli kimu ky'osobola okubeera ng'okozesa okulaba nti wabeerawo ensonga oba wabeerawo ekyamaanyi kyetwongera ku nsi yaffe, kubanga ffenna kitukakatako nga abatuuze b'ensi okubeera nga tuwaayo contribution yaffe okulaba nti bannaffe abaliddawo ng'abalala bwe basooka okubeera nti beeyagalira mu nsi gye balisanga. Ffenna tuli well informed na biki ebigenda ewaka oba na biki ebigenda mu nsi Uganda. Nzikiriza nti buli kinoomu amanyi kiki ekitakinga place mu nsi yaffe Uganda, era nzikiriza nti ffenna singa tunaakolera wamu tusobola okufuna ensi eyeeyagaza ng'ensi ze tuyayanira okubeeramu, kuba nabo sisuubira nti byabagwako bugwi naye kwali kukola kwabwe nakubeera nti kwagala nsi zaabwe kyekikulaakulanya ensi ng'ezo. Gwe omutuuze n'oba toyagala nsi yo, kubanga ekintu kyonna oba tukyagala kitegeeza you don't have that spirit okubeera nga okifaako, naye demo gy'oba oyagalamu ekintu osobola naawe okukyenyigiramu okulaba nti kituuka ku ddaala by'oba okyagaliramu. Nyongera okwebaza buli kinoomu eyavuddeyo jjo oba yavaayo okulaba nti balwanyisa okujja emyaka ekkomo ku myaka gy'obwa pulezidenti. However much kyagenda maaso era tumanyi bajja kukiisaawo, naye at least baalaze wawe bayimiridde na buli kinoomu eyavuddeyo abaakosebwa mu embeera. Twongera okusaba Mukama ayongere okubeera nga abakuuma ate musobole muddemu amaanyi in that struggle ekyabeera ekyakontinuinga and tulina okwenyigiramu ffenna. Naye anyway nga sinaba kutuukayo eyo kubeera nti kuba buli kyabadde mu palamenti mwakirabye, naye nze nsuubira ffenna abakozesa social media let us be honest ku buli kimu kye tukola, tulemenga okunenya abantu before nga tetunnafuna the real source oba the real cause of something nga tetunnaba kubeera nga tukifuna. Bingi bwe tulaba ekintu tumala gakibuukira tetumaze na kufuna information yonna lwaki kyabaddewo bwe kityo. In this njogera ku situation ya Bobi Wine oba Kyagulanyi Robert nti many twavuddeyo ne tumukondeeminga lwaki yadduse oba lwaki yabadde mu palamenti ku lunaku olwokuna nga baleeta ekiteeso. Nze nsuubira bwe nali communicatinga nina video gye nasendinga oba gye nateekayo ne mbagamba nti in all ways mu buli ngeri yonna these people they will try to keep the dignity of the parliament. Era ne mbagamba ekyo ekiteeso tekijja kuteekebwayo, tekijja kwanjulwa on that day, kubanga parliament someone who is pretending it is ali mu democracy tasobola kubeera nti ayise ekiteeso oba awaayo ekiteeso mu eyo embeera palamenti gye yalimu. Ekisooka palamenti yali emaze okuwambibwa nga yeetooloddwa abasirikale. Kati mu nsi epretentinga nti tuli mu democracy nga tesobola kukkiriza biteeso kubeera nga biyita oba nga babiyanjula in that situation, era yali tekijja kuyisibwa era tekyayisibwa, bagenda kukikomyawo bukomya ku Tuesday gye baplanning okubeera nga bakikomyawo munfuna. So kakati Bobi Wine kamuteeke mu kiti ekyo, naye yakimanya it will not happen. Naaba ng'asobola okugenda ate ku ki ekisobola okubeera nga kimwongerako. Mpuliddeko komu akozesa social media posting on YouTube and Facebook ng'agamba nti Bobi Wine twawulidde nga bagamba nti yagenze kusakira bankuseere ngaffe. Nze nsuubira omukulembeze yenna, omukulembeze omutuufu
yandibadde nga always abeerawo okulaba nga anoonya way forward ezimutuusa ku ekyo kyasobola okubeera nga kyalubirira okubeera nga atuukako. Buli lwokkiriza opponenti wo okubeera nga yakuvuga kitegeeza you are just following him or her, naye your intention teziri mu kubeera nga omuwindinga. Kyekiremeseza opposition olwaleero okubeera nga they can own the big number of people mu Uganda, oba they can win this guy because bakkiriza ye n'abavuga 100% ndi wamu ne Bobi Wine, kubanga ye yakirabye nagamba kati okumalira obudde bwange mu parliament nga mmanyi n'ebigenda okuleeta tebajja kubiyisa olwaleero, lwaki aba losing opportunity gye yabaddeko. Mwenna badde bamukondeminga. Already they have uploaded the video ng'ali mu conference eyo gye babaddemu ng'alina ebintu bya representing eri abantu ab'enjawulo, because kkiriza obagaana we need international community okulaba nti they can intervene mu mbeera Uganda gyerimu, whether political, social or economic. We need them in all ways. Ebimu ku bintu bye nawulidde byayogerako nga mentioning abakyala 18 bafa buli mwezi, I don't know yagayembi mwezi, naye kufiira muleba I don't know nga bazaala. Okay, kanjirede nga bafa nga bazaala. So what I'm trying to say ndi bino ebigambo wabyogera, the international community wewulira nti 18 women bafa buli mwezi nga bazaala, kitegeeza there is something you need to do. Eyo ka information gye yawaddeyo etumala okubeera nti etwongerako, because they will come out mwabadde mu big people and those are the people we need okulaba nti at least we can push on Uganda nebako wetuka. Kati bw'ofira that opportunity nojja n'omalira ebiseera mu kasasiro yabadde mu parliament last time, kiki oba ofunyemu? So nze ngamba especially abantu nga bano nti Gashumba yavaayo n'awandika comment n'agisindika ku social, ku Facebook ye nga akondeminga Bobi Wine. Oyinza otya okuduka mu parliament abantu b'ekyadondo bakuteekamu Owesigye navaayo, nze kennyini n'egijja nkukubira campaign. Gashumba tumanyi okola information okutusingako ffe. Neze statement gye wateeka ku social media yo, ku Facebook yo, I really nafunyemu obutakkaanya naawe. Nensuubira nti oli muntu asobola okufuna information buli ogyagala wonna. You could ask the opposition members. Wandibadde obuuza abantu abali near Bobi Wine. Kuba kyamayi Bobi Wine alina office watuula. You could go there n'obuuza kiki Bobi Wine teyabadde mu parliament. Akitegeera. So ebintu ebimu tubikwate nga n'obwegendereza, naddala ng'abantu betubeeramu n'essuubi ndowooza tusooke nga tufuna information before nga tetunaba kusaasaanya mawulire buli kimu. Ekyo n'ekita. Nenzirayo ku ky'emyaka ndi bamemba ba parliament mwenna abawagira ekyokuggyako mu myaka tumanye ekiteeso mugenda kikomyawo, era on Tuesday kigenda kubeera mu parliament mwinjo kyanjula, era I think you will start okubeera ndi mukikubaganyako ebirowoozo. Naye gwe memba wa parliament na buli kinoomu gwe omuntu wa wansi awagira ensonga eno ey'okuggyako mu myaka, nababuuza ne mbagamba nti tufuniramu wa? We are not gaining anything mu kukyusa emyaka gy'owa president. Nabagamba nti nze njagala bave bamentioninge omuntu w'emyaka 75 eyali avuddeyo oba 76 wa myaka 8 najja n'agamba nti nzize okwesimbawo and they say constitution ya Uganda tekukkiriza kubeera nga weesimbawo. Ekintu kyonna okubeera nga kiina integrity, nga kiina ne meaning, kiina okubeerako limits. Obutakifuula kyamuje kyakubeera nti baguyita muyeye kwegamba everything okubeera nti you can do whatever you need. Okitegeera kiina okubeerako newe kikoma.
wekitandikira ne wekikoma. Ekyo kye kimaking something to be beautiful oba constructive, because constitution ewa ebipimo bya education. When do you supposed to compete on any post mu Uganda? For example, bw'otuba na bbaluwa ya senior 6 tosobola kwesimbawo ku bwaki bwa MP oba ku president wa Uganda, tosobola. Ekyo wekiri baluwa n'emirimu gyennyini girina nti oba tolina bino biwandiiko document bweti, you are not qualified. Lwaki babiteekawo? Babiteekawo for the good, n'okuwa moral oba to encourage other people okubeera nti tebasuulirira nnyo bye balina kubeera nga bakola, bakolerereeyo, bakole basobole okubeera nga bafuna ebiwandiiko ebyo bibasobozesa okubeera nga beesimbawo ku ebifo bye babeera bakola ki bayayaanira. In that kiforcinga abantu baffe okubeera nti bagetinga good education, okubeera nti batuuka ku ebyo ebiruubirirwa bye beetaaga. Secondly, constitution erina abantu discriminating. For example, if you are saying that they are discriminating abakadde and the bavubuka, even they cannot compete on the what? On the presidency, obandi obatu naweza miaka 35 tosagenda no competing kwa presidency, obabo bango weze miaka 35 tosagenda kubanga wesimbawo. Panali kino ekintu constitution teyawula, I mean tesosola mu ba myaka bokka. Constitution ya Uganda tekkiriza kabaka wa Buganda oba tekkiriza bafuzi babya nnono kubeera nga they do what? Beetaba mu byobufuzi bya Uganda. Ebasosola. Lwaki kabaka wa Buganda is a citizen of Uganda? Lwaki yandibadde oba kabaka wa Tooro oba omukama obuhubu whatever, lwaki yandibadde basosola ne bajjamu ne bagamba nti temukkirizwa okubeera nga mwetaba mu byabufuzi bya Uganda? Yet they are also citizens of our country, but constitution ekibateekako andi bakigondera. Ani who is Museveni arasobola kubeera nga agondera constitution ya Uganda? Kubanga batugamba nti fenna we are under the constitution of Uganda. Ekintu kiri kimu. Bwe mulaba nti akawaayo we katuuka nti Museveni alina okukagondera, mwangu amangu okubeera nga mukajjamu. Take an example, term limit mwazijjamu. N'ekiseera kye kituusa aveewo. Atuuse ku myaka gimulimitinga, then mugezaako okubeera nga mukisika mugamba tetwagala kujjawo myaka eyo, twagala to be open to all people. Who is claiming nti bwe najja okwesimbawo emyaka gyannemesa? Who is claiming? Muleeta abantu 5 2 1 eyagamba najja okwesimbawo kwa president ne bannemesa olw'okubasinaliza myaka 35 oba nayina emyaka 75 oba 7 and above 76 ne bannemesa okwesimbawo. So let us bino ebintu tubikwate mu mbeera nti tulina okubeerako n'ekkomo lya buli kimu. Museveni tagenda kufiira mu ntebe ya Uganda. Should we say senga olwaleero afa, God forbid, senga olwaleero afa, tugambe nti Uganda eneekoma ku ye? Tukole Uganda ey'enkya, buli muntu mwagenda okubeera nga yeeyagalira. Tukole Uganda ey'enkya, abaana baffe bagenda okujja beeyagalire. Many people died because they wanted Uganda okubeera nga ebeera mu mbeera entuufu, embeera eyeeyagaza. Lwaki mutuzza mu gye twava? Muleke constitution etambule nga bweyina okukola ki? Okutambula. People they make laws. Ne bwoba okola organization, ne bwobeera okola somero, wabeerawo amateeka g'oteekawo agafuga ekintu ekyo. Kati gano ge mateeka oba
bwe buwaayiro obuliwo obunaasobozesa nga president bw'anaabanga alemedde mu ntebe okubeera ng'agivaamu lyali term limit ebadde myaka byonna mubijjawo. But nabadde mpuliriza ku Alaso engeri gy'aleesemu points zabadde bbiri n'agamba nti Museveni si yeeremeza ku bukulembeze, but these people abali so interested mu kujjawo emyaka gy'obwa president, these are the people ababbye Uganda, so they have that fear nti Museveni bw'aviira ku bukulembeze byonna bye babba they have to bring them back. Ate ng'ekyo kyapeninze to all regimes ezibaddewo, ey'Amin mwagiraba, ey'Obote mwagiraba, zonna mwaziraba. The moment omukulembeze gy'ava mukulembeze kubanga mukozesa obukulembeze okubba buli kamu ke muyina. So the moment yabanga bagenda kuba mukulembeze, you are expecting okubeera nti muloozinga buli kyemukola kye muyina. Kati ekyo kye twagala okujjawo. Ndi bwe tunaagenda nga buli kulembeze bujja bukolektingayo butyo, bwe buvaawo ate ne butuzza mu mbeera gye twalimu, nze ngamba si kituufu. Aniti and your people and whatever, mwena muveeyo kino ekintu mukoleki, mulabe obubi obukirimu. Mulabe obubi obukirimu. Tugondere constitution. Buli kawaayiro Museveni akandibadde kamunyiga mukajjeemu. Kitegeeza mukero olunaku lumu mugambe constitution is useless. Tukijjewo. Batugamba nti omuntu watuuka ku myaka 18 w'alina okulondera. N'emyaka mugijjewo gy'ogamba nti tugambe nti n'ow'emyezi 3 wabanga asobola okuteekinga akapapula akagenda alonde. Neekoma mu pito wabanga asobola okwesimbawo abantu bamuwuliriza. Mubijjewo. Tumanye nti tetuyina kwe tutambulira. Otherwise, buli kawaayiro mukajje mu constitution kubanga kasosola. Kyoli. Waliwo MP omukyala we yeesimba ng'omwami talina kwesimbawo. Ate n'omukyala n'abayo kagamba you can be bamemba aba parliament nga babiri nga bombi bakyala nga bava mu constituency yemu. Kubanga omukyala akkirizibwa okwesimba okuvuganya ku constitution yo, I mean ku constituency yonna n'akiikirira abantu bonna. Ate ne mubeeramu MP w'abakyala akiikirira abakyala bokka. Kale kitegeeza abaami basosola. So let us be careful. Let us be honest in whatever we do. Wemba mwagala kujjawo myaka for the Museveni, mugambe constitution kasasiro tetugasa tugijjewo buli ensefugibwe nga bwe yeetaagibwa bwe yemwe mwagala. Alalani okubeera nga buli kimu mukikwekamu nti simanyi abaana abato basosola, simanyi abantu bakadde basosola, simanyi kino. Nze ndaba that's all nonsense. So n'olwebigambo ebyo njagala buli kimu tukikole mu bwenkanya. Buli kimu tukikole nga twagala ensi yaffe. Buli kimu tukikole nga we are patriotic ku nsi yaffe. Tuleme kulekawo nsi kisiisisi abaana baffe kwe balyebuuliza lwaki bakadde baffe tebasobola kukola bintu bino kubeera nga babitereeza. So n'olwebigambo ebyo mbaagaliza buli kyemukola okubeera ekirungi. N'ennyongera okusaba eri ba MP bonna mwenna aba movement abawagira ekintu kino mubeeremu ak'obuntu. Musobola okufunayo omukulembeze, musobola okutuula ne president wa Museveni ne mugamba abeereko omuntu gw'awandako eddusu, because if people they are still believing in Museveni, even if he presents someone n'amuteekawo bajja mukkiririzaamu kubanga ajja kubeera nga muwanzeeko eddusu. Nga bw'ajja mu constituencies zammwe n'abalagayo n'abagamba ono gwe munjagala mundeetere, akyayinza okukomawo n'abagamba nti bannaye ono gwe mpanzeeko eddusu. Mbadde mbasaba ku mbeera yonna gye tubadde tutambuliramu omuntu ono asobola okutambuza ensi Uganda. That's all. Other than to make Uganda a disaster. N'olwebigambo ebyo mikwano mbagaliza akaseera akalungi ne mbagamba nti tuteese buteesa twongere okwogera buli kimu nze mmanyi kisoboka okubeera nti
tukijja nga tutudde ne tuteesa buteesa naye abawalampa abantu without any information mikwano use social media mu mbeera emwandibadde munyikozesezaamu tumanyi oluusi mubulwa ebyokwogera ne mwagala nti mubeere nga mubambira buli muntu naye musookenga mumanye what are you going to talk about mumanye omuntu gwe twogerako kiki kyagenda okukola lwaki teyakoze kino kiki ekyabaddewo before you bring out the information okubuzaabuza abantu so kulwa Katonda n'ensi yange mbaagaliza akaseera kalungi mwera